Leero Nkonge ne banne baguddewo woofiisi ezaawukana ku kibiina ky'NUP e Kamwokya nga zino zisangibwa mu Church Zone e Lubaga. Endagaano yaffe yali inspiratinga ng'eraga bulungi etandika ddi eggwako ddi era ne mu ndagaano twateekamu nti ebiseera bwe birituuka endagaano eno eriba eweddeko okujjako ng'eziddwa obujja. Endagaano tulina bannaffe tubawandiikidde amabaluwa reminders nti abayi muwandize tuteesa ku ndagaano yaffe tebaafayo kukomawuwa eno gye babazaala. Ba Parliament bwe bali, bakansalazi bwe bali, ba chairman LC5 bwe bali, kirungi nnyo naye nga tekimala. Abantu bateeka okudda ku kibiina bewandise mu register eyawamu. Omwogezi w'ekiwaayi kya Kibalama Gideon Tuguma Lambulote ekibawaliriza okugulawo ekitebe ekirala. Kanyonyi twamaze dde okumutegeeza yavuma n'avuma abantu tuli baffere abantu bano baffere ne muzeeyi Kibalama yakwata ekibiina nakikuwa wali ku NTV okufuna obukadde bubiri n'obubiri bwali tebuwera by then kati oli mu bukadde 7 ng'ovuma Kibalama yakwasa ekibiina nti mufere twamuyise tugenda muyita akakiiko kateereddwawo ajja kujja abinyonyole mu kakiiko wano. Ategeezezza nti Kyagulanyi yayisa olugayo mu ssemateeka w'ekibiina era nti yamenya obuwaayiro obwali mu ndagaano omuli n'okwetuuma amannya ge bagamba nti gamenya amateeka okuli erya principal ne pulezidenti. Mwe mukyamuyita principal mwe mukyamuyita pulezidenti yalowooza yakuba ekivulu n'akibula n'agamba nti n'obwengenda n'obwentema nga bw'ayogera era yatema musajja wattu yatema. Naye twagala kubategeeza nti kasookanga agenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti teyadda mu kibiina. Bategeezezza nti enguzi eri e Kamwokya eyitiridde ng'ate tebalaga nsaasaanya. Ekibiina kati kyatwalibwa bw'ataba Kyagulanyi Ssentamu abeera Nyanzi Fred, bw'ataba Nyanzi Fred abeera Babula Kyagulanyi Itungo, bw'ataba Babula Itungo abeera Eddi Mutwe, bw'ataba Eddi Mutwe abeera Nubiyaniri. Ekibiina ne kibanga bakifuga nga bafuga firebase. Babadde bakamaliriza okwogera ne bannamawulire ne wabaawo abalumbya woofiisi za Kibalama ne babakuba n'okwonoona ebibadde munda. Bwe banaagezaako kutumanyira okutuuka ku ekyo tujja kubahandolinga bubi nnyo era tuli beetegefu security tetugirina. Mu kino omwogezi w'NUP Joel Ssenyonyi abasekeredde nti bakkiriza dda mu maaso ga kkooti nti ekibiina baakiwaayo mu butuufu nga kati yeewuunya basigudde okuttukiza obute ensonga zino. Anyway, buguli bwe gutyo abantu bano ffe tulaba twagala na kubamalirako nnyo ebiseera byaffe kubanga obukulembeze bw'ekibiina bumanyikiddwa. Delegates Conference egenda okuyitibwa ya 2025 omuntu yenna yeegwanyiza ekifo kyonna ajja kujja. Naye ate bano abafere tubawooninga bwe banaasigala nga bakola ebikolwa bino eby'obufere amateeka tujja gasowolayo gonna tubakwasekanya okubeera n'ekiwandiiko kyonna kye babadde nakyo. Ebiwandiiko abantu babikola, abantu bagenda wali ku Nasa Road digiri y'emyaka 3 ginaagifunira mu ssaawa 3 zokka. Don't call yourself president, don't call yourself principal of the party, don't call yourself anything. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.